Ekikanga bakibuutikidde abavubi n'abatuuze ku kyalolo wa Nava mu divizizoni y'Enjeru ebuyikwe olw'abantu 11 abagudde mu mugga Kiira nebabbira. Wano bateekeddewo ekivulu ky'ennyegenyege ng'abeerabiddeko kabenje bategeeza ng'eryato lino bwe lyabadde liva ekimaka nga liriko abantu n'ettaka. I've just received the sad news that many people have drowned in the River Nile. So can you help us come quickly and if possible get a marine boat so that we can retrieve some of these people? Margaret Mukasa n'abaddukiriza abalala bategeeza ng'abantu abagudde mugga bwe babadde bava okusima ettaka likola tiles nga balina kampuni z'abayindi ze balitundamu wabula batuuse mu nnyanja wakati eryato ne litomera ekiti era bwe lityo ne ligwamu. Badde bava eyo okusima ettaka liri. Diri, balisomba balireta wano. Awo muyindi walikima mbu n'alyoka alitwala gye bakyali agala. Ettaka eryo balisoma eyo. Like transporting across the river, never did it upside down. You put the Ada, the Taka in the Bari called Sanganga, was smearing of Yumba, but no way Taka would name it. Kayumba can never balloon. Nessa, well, nobody put them by Taka in the Bari called some factories. Kigamba nti bonna abadde mu lyato batuuze ku byalo okuli Lower Nava, Upper Nava, Naminya North ne UEB. Kaboyi Steven Sentebwe ekyalo naye ategeeza ng'eryato bwe libaddeko abantu 11 nga lyabadde litisse kabindo nga liriko n'ettaka. Kaakati olwaleero olwetuukidde wano bwe baŋŋamba nti kubaddeko ku lyato kubaddeko abantu 11, abantu abo 11 babadde bava sayidi eri. Immediately babadde bakasetinga okuva sayidi eri okwambuka okujja eno. Nga tabana bayalina kutuuka wakati eryato ne libayinga mmaali kuba mbu libadde overloaded. Omu ku bafudde ategere kiseera erya mwajuma ate abamu ku babiri abasimatuse basangiddwa mu kalwaliro ka Njeru Medical Center nga bajjanjabibwa. Isabiri Morris abadde omugoba w'eryato lino ategeeza nga bwe babadde banyuse era ng'eryato libaddemu abantu abasoba 8 ng'akabenje kavuddeko omu ku babadde mu lyato okwekyusa era bwe batyo ne babbira. Kati batudde mu lyato omukyalo omu n'asesesetukamu nkooko bw'ati ng'alinga nga yeetereeza eryato bwe ligenze ng'ate ndi mumwala erikomyewo. Isabiri agambye nti ettaka libasima balitunda mu kampuni ya Modern Steel ekola emitayimbwa era nti abantu 5 be babbidde. Steel batugipusampolinga ettaka eryo ne bakola mu steel ne bakola mu tailors zino z'oku mayumba. Ne wano e Buganda teririwo liri kuli ku Busoga. Ate we liri Moroka tesobola kutuukawo kukozesa maato. Out of the three, one was brought when it's already dead. So that one we couldn't be able to keep out. Because they arrived when the light is not there. But the other two, they were in a bad condition. But we stabilized them and we have rescued one. Tosobola kutikka kabindo kafaanana ng'ako kuba abantu 11 mu lyato limu eryo. Olabira ddala ng'obulamu bw'abantu buba buli matikka. Bo bakyali mu mazzi era nga poliisi tulikola bukubirire okulaba nga emirambo gyabwe tugigye mu mazzi. N'abalala bakoseddwa bo baddusiddwa mu ddwaliro. Emmanuel Balukusa yakusakidde gule ino.